أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في سورة الزمر نتوجه ربا الله سبحانه وتعالى bwatunyumiza oba bwatubuulira tiyakombya ku bibonerezo abaali abajeemu, naye ng'obujeemu bwa bika bibiri oba ebibonerezo. Ekibonerezo namba 1 aleetera abantu ebibonerezo ku nsi ng'abuyita obubonerezo obusaamusaamu obwoleka obuswavu bwabwe n'okuwangulibwa kwabwe olw'okukuba ekifuba ku mateeka ga Allah ne batamalaako, so ng'ate abategekedde ekibonerezo ddekabusa ku lunaku lw'akhira. Aya eyo gye twakomako. Olwaleero tugenda nga mukadde waffe Haji Ishaaka tumukulisaayo yali alaze mu ddwaliro, era ku ssimu kuno nafunako message okuva mu baganda baffe abali mu nsi ez'ebweru. Bagamba musabire mukadde waffe Haji Ishaaka baatugambye mulwadde. Tebakumanyi era naawe tebamanyi, naye eddoboozi lyo bwe liyita wano baliwulira. Class monitor waffe yalwadde, naye alhamdulillah edduwa zaffe n'edduwa zaabwe kasabe Allah agira akyakutukuumira. Twakiraba mu Qur'ani wano Allah subhanahu wa ta'ala olw'okutwagaliza okutegeera byayogera ng'atukubira ebifaananyi by'ebika eby'enjawulo ku ebyo bye tumanyi bisobole okututuusa okukakasa message ye gy'ayagala. For example, yatulaga ekifaananyi ky'obulamu bwaffe nga kifaanagana ekifaananyi ky'ebimera bye tusimba. Bigenda biyita mu process ne bitiba ne bitweyagaza ne bitusanyusa, essaawa ne bituuka ne bikala ne bifuuka essanja ne tubisuula mu lusuku, aye ne bigimusa ebirala. Ekifaananyi ekyo bw'oba okitegedde ekyokulima okizza ku bulamu bwaffe. Obeera bebi, mwana wattu n'osoma P7 n'osoma A-level oba O-level, A-level diguli n'ezigenda mu maaso, ekiseera ne kituuka n'ofaanana essanja era ne tukuteekawo tukutadde ne tukuwummuza. Ekifaananyi ekyo ng'okirabira ddala bw'ositula kiri n'okiteeka ku kino kikutuusa okutegeera kikyayagala otegeere nti obulamu bwo si bwakubeera wano lubeerera. Gwe nga bwe weeyisa ku bibala naawe bw'ojja okuyisibwa. Allah mukubi wa bifaananyi, ate ebifaananyi bituyamba nnyo. Ekibadde ekizibu mwana wattu ne kibeera mu kasana, naye oluusi Allah agamba naye ekyo nkikubye naye banaategeera. N'agamba nti bajja kitegeera abalina amagezi agafumiitiriza. Abatasobola kufumiitiriza n'abaleka ebweru w'ekibiina. Naye agambibwa ati أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد ضربنا للناس mazima ddala tukubidde abantu fi hadha alqur'ani mu kitabo kyaffe kino Qur'ani min kulli mathalin buli kika kya kifaananyi
ng'oyagala ki laallahum yatadhakkarun nga tusuubira nti bajja kubeeramu akafumiitiriza naye abasinga obungi ebifaananyi byaffe tebabitegeera omulamu oguli mu kuba ekifaananyi oluusi tebagutegeera naye agambye nti buli kika kya kifaananyi ekisobola okutuusa omuntu ku kutegeera mesegi yange agitegeere ekyo siina kubuusabuusa tukikubye eri buli muntu yenna si eri bakkiriza si eri basiraamu wabula eri buli kiyitibwa muntu omuntu gwe tusuubira okuba nti yalina akategeera era nga tusa bw'anaakitegeera ajja kubaako kyafumiitiriza kimuseeseetule ekibuuzo kiri nti kifaananyi ki mu bifaananyi Allah bye yali akubye mu Qur'ani ekyali kikuseeseetuddeko oba gwe oli awo we wakoma tokyakyuka alinga ategeeza nti ebifaananyi bannange mbikubye nga ndowooza nti abantu banaabaako ke bategeera naye alhamdulillah yagamba nti bajja kufumiitiriza era bategeere omulamwa abo banaabataddeyo ebirowoozo naam qur'anan arabiya qur'ani eno twasalawo tugiteeke mu lulimi luwarabu ennimi nyingi Allah zayina naye laba bwalonda mu nnimi zonna oluwarabu nga lwe lugenda okubeeramu meseji ye eri faino ebitabo byakka bingi ye mukimanyi nti Yesu tamanyi luzungu bwe muwulira Abamerika nga balekaana abazungu nga balekaana batuuka okulowoozesa nti bayibuli yali ya luzungu Yesu tamanyangako ku luzungu era ekitabo kye tekyakkira mu luzungu Ibrahimu kyakkira mu lulimi ki mwali muliwuliddeko Yesu tamanyanga ku kigambo kya luzungu nekimu yadde ekigambo how are you era lwomanyi lusinga n'olulwe naye mwana wattu bw'owulira balwogera nga balokole badde kyangu oyinza okuga nti Yesu yayogera ate abantu bangi tebakimanyi mubadde mukimanyi mwe kaweesa guli musajja mukulu bana bato beŋŋamba naye qur'anan arabiya qur'ani eyaffe yakkira mu Luwarabu up to now ekyali mu Luwarabu ng'ate era n'Abawarabu baali bagitegeera ate n'ekyomukisa omulungi nammwe mulutegeera oyinza okuba Omuwarabu omusiraamu nga tolina kyomanyi mu Luwarabu tekisoboka eki disitulikiti Kazagaye bakozeyo bayibuli y'abato ebyabwe ebyo buli kaseera bitambula ne sayansi ebayibuli zikyuka enkya n'eggulo ne bazirivayizinga enkya n'eggulo Qur'ani eyaffe eri constant tekyuka lwaki tekyuka Allah yagamba inna nahnu nazzalna dhikra Qur'ani eno ffe twagissa wa inna lahu lahafidhun ogw'okugikuuma si gwammwe abadan ogw'okugikuuma gwani agenda gikuuma ntya kugikuuma atya Allah mu buli mulembe alondamu abasajja be gwenagawo gwojja kusoma Qur'ani gwe gikwate mu mutwe gwe gitapute alonda nakulonda bulungi mbuuza bwolooza singa emirimu gyali choice nga buli omu alonda nga self service nebaga nti kakati nti buli muntu yerondera omulimu gwalikola ku nsi mulowooza nalilonza obuwalimu kyali embeera y'ekiwalimu oyinza gironda nga menu nogange nakubeera imaamu oga wakiri kambeere looya oba nnimba nnimbe inna allaha ghafuru rahim newirabira nti shadidu liqab naye Allah alonda muloozi ndi gwe oli mwazinyi ya rabbi ng'okintemye nti biraali
balonda bulonda gwe ne baga oli mukinjaji nga yarabi sina kyakukola ate abantu balina okulya ennyama gwoli wakujjaku mitwe gwoli wakonga ono wabusa gwe matafwali emirimu batuwa miwe basebo obayagala okikakasa nti batuwa miwe jangu ondule wentudde lwojja okakasa nti okwo gunnemi si kukwo nze toyinza kumpa newewe ogaba kakadde nti jangu oyogerere ku mbaga seeka batugaye jangu gwogenda okwogerera omukolo sikanya sikasobola buli muntu kullu muyassarun lima khulika lahu buli muntu bamugondeza Allah kyeyakolaki mumanye ekyasinzira okunzanyisa ku radio nimpulira nga ne movement neyongedde ojjagala nga tembadde sijagala nnyo nalabye minisita nga baweera ennyimba z'obuseegu neŋŋamba ya rabbi nga balwawo nenkuna mubazozi seeka naawe nze kyenawulidde kyenjogera nazo bazogeddeko Museveni nayinza otwongerayo ekitanja omuntu kasi atandika okukola ebirungi Allah akola ki ekyo kya bbeeyi nnyo okuwera ennyimba ez'obuseegu n'aba n'alaga ebyobuseegu kuki ku TV n'amasimu abaana bato ba P7 balaba ebyobufumbo nga bali mu break ne bamasita baabwe ne mu class ayinsa ebadde ewabye naye alhamdulillah kino ekisanja kibaddemu ihdina صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تقدر تفايو وما غضوب عليهم ولا الضالين تقدر تزيد سبع الله bw'abanga Museveni bw'ati bw'anaatutwala mu ntandikwa ekisanja kyagira ayongerayo okwo gwe walabyeko agambye nti Qur'anan Arabiyya Qur'ani nasalawo mu nnimi zonna nalonda Luwarabu Allahu akbar ennimi mu nsi yonna zirimeka Ibrahimu mwe mubeera ku internet ebintu kati bitubuuza ba ulama ziringa mmeka kale approximately teziwera 1000 katukkirize 1000 naye mu 1000 ne bagamba nti nga kabadde kuba referendum kalulu kansi yonna balonde lulimi ki Allah babasizaamu Qur'ani Olwarabu bayinza odulonda ku bazungu ku ngeri gye batatwagala bayinza okulola Olwarabu balonda Luganda baganda balina olugezigezi mu ekitiibwa kya Buganda kyabadda balonda lulimi ki naye Allah tabuuzibwa ng'abantu bwe balonda Ssaabasajja abantu ne balonda Paapa abantu ne balonda ki Paapa w'ennimi Arabiyya tiyasalawo nti Qur'anan Arabiyyan ate Olwarabu lwa bika bingi naye n'alonda Quraish Banu Hashim wa Banu Muttalib yalonda ba Quraish kubanga n'Abawarabu mulimu abe Olwarabu lwabwe lwa bika bingi nga bwe abantu tribe ayenda kujja kuyongedemu amaanyi nga kusuleyo ngabayi nasamba nkyagala Allah naye tabana nakudentale kyatendayinkayabo etekapoti mugamiro milioni 15 ndowooza nteeke mulakazimba kange oli abaana ge basomera awo bakwagala wano otebyabasomeriikyekyekiri uyo amanyi nnyo amakagamagamanyi ye naye tabaana bebateekebwa okubaagala ate kemuriko kino kya mukama katonda ebigambo bibiri ate kimu ku kyo omukulu olabadde atuuza Qur'ani Allah ajogerako bingi naye mwama bugissa yakamuli mutundu naye bwama bugissa nekka wano wafu obaera nekiyana mu bimu ku byo yali erimu zeyateekako siiri abantu balina kimanyira nga yasiiri
alifu lam mim swadi awo nakugura mu manyo kati abala to mugamba nti yamu bamugimanya bwe bali bulwenye kitezo mpaka yomekiyama heri akira sifu twaha nyingi sawa nange sizisobola ayekala kati jazaka Allah oyo nyize mu makadde lwaki abantu antanudde kale bismillah tugambye abawarabu bayina ennimi naye olwarabu nalwo lulina enjogereza enjawulo abatoolo abanankole abakiga abanya olulimi lwabwe terufaanagana naye ate munange omukiga ayawula nti ono munankole omuganda n'omusoga n'owebuddu bwe boogera era omanya nti kiki naye ate yadde abawarabu balina okufaanagana mu bigambo naye Allah yalondamu abakuraishi mubo era n'agaali ilaafi n'abalongo mwe abakuraishi mmwe olw'okuba abakuraishi be bali babeera emmengo baali ku bulange yali kyolooza kaaba nabo n'abateekamu akenjawulo olulimi lwabwe lwe yalonda n'aluteeka mu Qur'an n'agamba Qur'anan Arabiyyan Qur'ani ngisazeewo ebeere mu lulimi ki tosobola kuba musiraamu n'obulayo ka Luwarabu kookola ki k'omanyi lwaki kuba olina okusaala tetusobola kugamba nti saala muki mu Luganda mu Luzungu nedda era olusiraamu kabappa nga tukuyikiriza alhamdu bwoyino gyatula bwe bato bwe bajatula nga basahaba nti ye n'agamba nti ghaira dhi iwajin Qur'ani ntirina bulema tina kunagana ti aya ene ekubaganye neeri nga bwe mubiwulira mu Bayibuli tewaliwo bulema bugirimu nti eneekubagana eneeyogera ebikubagana eneeyogera ebyobulimba tebirimu Qur'ani watammat kalimatu rabbika sidqan waman ahsanu min Allahi qiila golowooza ni ayinza okusinga Allah okwogera ebirungi waman asdaku min Allahi hadithan Allah bw'aba ayogera ebigambo bye teri yayinza kumusinga kwogera mazima tewali nsonga bwetaavu bwa Allah kubeera nti asaaga naffe abeeraawo nga tunyumyamu byakulwali nedda ebibye mazima meereere lwaki Allah teteeka mu Qur'ani yeno mbaliga kubagana biki naga la'allahum yattaqun nga nnoonya abantu kubeera nti bakola ki batya Allah nga buli kyoba okutte kikutuusa kutya Allah oyinza okuyita mu kutya Allah mu bufumbo bw'oba obutambuzza bulungi mu kusaddaaka bw'oba otambudde bulungi mu hijja mu swala buli wamu wonna woba okutte nga tukunoonyamu kutya Allah naye olw'okuba nti ffe obwongo bwaffe bakadde baffe babuyingizaamu enzikiriza ezatumeramu ne zifuna ne taapuruutu mu mibiri gyaffe ne tutuuka okulowooza nti ebyabataata baffe bye bisinga ki ku TV okwo ennaku zino balina omusajja gwe baleese ali Mbaale eyasalawo yeeyisenga bakadde baffe abaatusooka okubeerawo n'atulaga bulijjo bye mbagamba nti bakadde baffe abaatusooka okubeerawo ekifaananyi kyabwe mukiraba bamuyitaani wakobo simanyani tiwaliwo wembaale wano wakobo wa wakuva ki bwibwe kyo mwamulabyeyo ku TV yasalawo abeere bw'atyo yayibadde ayambadde lugoye ki TV mwazaasiza mpozi tugenda mu Ramadaan oba yakobo wa baba terinyandierabidde zibuzibu ekifaananyi ekyo nadde neegomba nnyo mukirabe lwaki nadde neegomba mukirabe mutegeere bakadde bammwe abaabategekera obulamu bwe mulina okutambulako endowooza yaabwe n'embeera zaabwe baali bafaanana naye mulabika temwakirabye mwamulabye mwalabye nnyo obutalaba kifaananyi ekyo mwalitegedde
bakadde bammwe bwe mugoberera baali bafaanana batya kubanga yalina ekifaananyi ekyedda kye tusobola okulaba naye alhamdulillah allah agaye quran nasarawo ebiri mu lwarabu ate nga terimu nkeka nga kyennoonya abantu babeere nga bawangaala nga batya allah basobole okuva ku nsi nga allah abasiimye abateeke mu bifo bye yategeka eby'abantu abalungi teyatugambye nti yakubye ebifaananyi agenda kwongera ekifaananyi qur'ani etambulira nnyo mu bifaananyi daraba allahu mathalan allah mu naakuba ekifaananyi ekirala yagambye nkubye ebifaananyi yakitaddeko nti walakad darabna linnaasi mazima ddala sibalimba nkubidde abantu kye bayita bifaananyi ekirala kiikino ate wayiseewo mmeka akyongera daraba allahu mathalan allah ayongera ekifaananyi akikuba rajulan ekyomuntu oba omusajja fiihi shurakaun naye ng'omusajja oyo ayina bakama be abasukka ku omu mutashaakisuuna ekigambo shakasa mu lulimi olwarabu kitegeeza mukamawo naye nga wampisa mbi mukama w'omuntu ayinza okubeera eitha nga mulungi eri gwatwala obanga muki nga musajja wa kabyo talina njogera talina mpisa shakasa naye ono ayina bakama be ab'ekabyo ab'empisa embi nga basukka ku omu mukama we namba emu yeseketto shakisunu wampisa mbi muntu wakabyo ayogera bwatuka bwatu ne haji ishaq ne mukadde waffe naye nga balina omuntu ogwo bonna bamuyinamu rights ezimu sekitto namugaa agenda emugga onamugaa nzigenda oyita enku mu kiseera kyekimu onamugamba nti mbadde njagala ogenda olime wali kuba onaagondera nti musajja wattu abulako wakolaki gwaweereza kitegeeza nti omusajja aba mubinsobedde onangamba kola kino ate bonna bakambwe onangamba kola kino ate mu ssaawa yeemu bantu basatu n'omusajja abeera mu kizibu omusamize lubaale mukasa ayagala ssabo mu kiseera kyekimu muwanga ayagala ki ndiga kiwanuka ayagala ki akati aweerizaani ku basatu oyo asobola okubeera nga alina obulamu alina gwasobola okuweerezaako ekifaananyi ekyo nno allah akikuba naye si kyangu ayagala nti ebifaananyi bikuba naye obwongo bw'abantu okusemberera kamera eyo si kyangu tukitwala ekifaananyi tugenda nakyo nkifuna omusajja nga alina bakama be baboosi be basatu naye nga bonna bakambwe bazibu mu ssaawa yeemu bonna balagidde omuntu omu akola ekintu kimu warajulan tuyinayo n'omusajja omulala salaman lirajulin omusajja ali mirembe gye akolera boosi we ogu hal yastawiyani mathalan ebifaananyi ebyo ebibiri obiraba biri kimu byenkana ono omu aweereza mukama we nga akola ki bw'ayagala mukama we bw'atowa oda era akola emirimu gye noono nga mutebenkevu n'okusiima n'asiima naye seruganda oli owabasatu nga tebali kusaa kyekimu allah ayagala kutuusa ku kyolowooza ani akirabe kyayagala kutuusa agamba nti bwe weeyagala okuwangala mu nsi oyitemu ggwe kennyini mirembe nga ne mukama we akusiimye nga by'omukoledde bituufu nga nawe towulidde buzibu beera ne katonda naye boonobeera ne bakatonda abasukka ku omu tojja kufuna mirembe tojja kumalamu
gwe wenyini tolina mirembe ne boweereza tobamatiza oba kitegerekese naye mulowooza ffe tukola ebintu byaffe binulimira tubikola fi duniya abalongo ekiro mwabamaze mu kiganda ne muwemula ku ssaawa 4 ne muba mu kiwarabu baseeka ne basoma alfaabu gweolina bakamaawo bameka olina bakamaabo bameka olina bakamaabo ab'ekiganda ne bakamaabo ab'ekiwarabu ab'ekisiraamu kubena oweerezaani ate bonna bakambwe nno bw'oteekako ebyekiwarabu mukasanyiiga bweza bwani ate katotaddemu nebya muhammad tuli babirize ne muhammad ne mukasa naye singa okoze bya muhammadi byokka alfatiha amin bismillahi rrahmani rrahim towulira emirembe togiwulya oba ogiwulya mukasa nanyigirewo bw'omala nobeera mu bya mukasa ate nkya nokola ebya muhammad tekisoboka babosi babiri ku muntu omu nga bakolera ekintu kyekimu nedda allah anyiize ate ebyango bina bisi mbiri bw'oba onookolera eri kolera ki weereza bosi omu toweereza babosi babiri ate go olunaku lwe lumu ekiro mwasuze mu nkuuka mwayabizza olumbe fi duniya ate emisana mwagala bbiwa kulwabya fi l akhira mugjeeyo kurani zaffe nga temwekoze ekiro tosobola kubaana bamasita babiri ate nga tebakkanyaganya n'obaweereza noga nti olina kyokoze kale tudde ku mizannyo baliifi bali basatu mu kisaawe liifu agambye enywedde liifu n'agamba tenywedde liifu n'agamba ndi mwena muli batuufu tukuzannyira esaawa mmeka tukuzannyira mmeka mumanyi emipiira singo wano tubadde ne bamasita babiri migo wamumanyi endiba mukwenda agamba nze ndi mukwenda sizannyirwako onagamba nange naliko mukwenda tetuzannya okukkakana mwena bamukwenda babiri watekukubawo mukwenda omu tekujja kuzannyibwa oba se tekugenze kiboga wateekwa kubaawo mukwenda omu kati mutuuseko singo mubiraba olulaba kati byonna abaita balaba kati bataze okulaba wateekwa okubaawo liifu ogwo gwe mupiira enywedde liifu agambye ate tunagamba naye liifu emubusukkaku basatu nga mwenna muli bakambwe n'omuwa red naga nti tajja kufuna red nti red awo miggo nga seeka bwaga egivaayo allah agaye nti sinza nze omu gwe noga nze nja kusinza babiri tekisoboka olina masigidi mu lujja ate olina n'obulalo buli wansi bwekookowe butaano abalina ku masabo muwanike ku mikono temukitya tubagololi omwana ne bwaba akoze bubi awaayo ekitabo ne bamugamba ndi waalikoze bwoti toti allah agambye nti hal yastawiyani mathala ebifaananyi ebyenkubye ebibiri mubirabye mmwe wammwe ebiri kyekimu bareefu basobola okuba ababiri nga bafuwa omupiira gumu ate nga tebakkanya ku nsonga emu tekisoboka n'agamba nti ategedde ekyo ategedde nti reefu alina kuba omu asinzibwa alina kuba ki iyaka na'budu tusinza gwogu wa iyaka nasta'in gwegwe tusabe ebyaffe okutuyamba ate ng'olinayo n'abakuyamba abalala tekisoboka oba oddidde bariifu basatu nga te bonna bakambwe bakandya ku nsonga emu gola enywedde tenywedde seeka nga bwagambye nti enkomerero miggo emiggo gy'abazanyi eri allah kibaaki basi ekifaananyi mukitegedde ngenzi alhamdulillah twebaza allah atuyambye okutegeera ekyo mukitegedde alhamdulillah
abanagitegeera mwebaze bal wabula aktharuhum majority kubatudde wano la ya'lamun ekyo tebajja kukitegeera muki wano bakitegedde naye to implementation okukiteeka mu nkola tebajja kikola tebayinza kuddayo kujjayo balongo baabwe ne babookya tebajja kuddayo masabo gajjawo balina okuba n'emizikiti n'amasabo n'abalongo azagaye nti okuwulya alhamdulillah mukiwulidde naye abasinga obungi temujja kitegeera kukiteeka mu nkola aye tegerekete era nadde nkiyita nzibu naye kitegere mukitegeera allahu akbar bw'olaba otya ng'ensi efugibwa bwa pulezidenti babiri etambula allahu olaba otya nga amaka mulimu abasajja babiri kale basatu muli ku mukazi omu mwena musula mu nju emu omukazi ali omukazi watwabutabutana kakati haja ati nti njagala mazzi nakani haja ati nti butunda haja ati nti leta kuba engatto zange haja ati akolaje kakati yarannaye mbabuulire nti mwenna mbatadde kanoonye omusajja wange ogu nfune ku mirembe shiriki zonna zireke ononye Allah ogu ofune emirembe naam kifaananyi tukitegedde bulungi kituwaaki kifo ki administratively ekisaana okubeeramu abafuzi babiri oba basatu nekitambula bulungi gyekiri mu nsi muno tulabye amaka omukazi alio ku basajja bana basula mu nju emu omukazi oyo aba n'eddembe waliwo kyasobola okukola waliwo kyasobola okukola omu ku bakama be bweri basomero lina abaheadmaster bano basatu abaana bawummula enkya tebajja kuwummula oyo school fees bwezinfetuŋayi bweziti litambula tekisoboka kifo kye tuba tulaba ekyagala bamu pulezidenti babiri bwe liba ggwanga kati bwe libanga ensi eba na pulezidenti omu ate butya Allah afuga ensi eno yonna yaga law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata singa ensi eno n'eggulu n'ensi fihima mu nsi n'eggulu nga mwalimu aliha bakatonda abasukka ku babiri la fasadata byali kyankalanye naye okulaba nti system tekyankalana nga musana gutuwokyeza yababbi gutuwokyeza tetuna gye tuddukira kuba twali tudde katonda namba 3 netugaa tuwayo namba emu atutulugunya tukumira mbeera singa baali basukka ku babiri la fasadata bintu byonna byali kyankalanye illa Allah ekyo kyo kiraga nti aliwo ali omu lwokuba esystem enjuba etambulanga bulijjo tijina gikyankalanya teri wakubiri omwezi bwe gutyo nga olaba ensi yonna etambula systematically mu mbeera yayo etambula bulungi naye singa baali basukka ku basatu teyali nze njagala nkuba nti musana guleke gubookye baatujoze nnyo eggulu tekisoboka entambula y'ensi okuba nti nnuŋŋamu ya mirembe kiraga nti ali ki naga nti singa baali basukka kwomu bintu tebyalitambudde nga naye bulaba mu maka gammwe okusukka kwomu tebyalitambudde n'abasamize ebyabwe tebitambula lwaki toyinza kusinza basukka omu naawe ayagala okusinza katonda nga omugaseeko tekiriiyo katonda tayinza kubeera nga omugaseeko ne babeera bakatonda basatu noba nga oli ku kituufu tekisoboka neseggwanga tekkiriza mbadde ntidde buti haji kaggo neseggwanga ne bw'osekula kasooli zaagala kasooli omusekule eno gye wajje ku buko nga bagikuwadde ng'omuko neeno nannyinimu ebadde esiibawo bwegiwulira ekireeko lime giganja balinda bukke linda bukke ojja kumbuwulira oba bakulesi wano ku buko kuza ya rabbi olwazi naku Allahu akbar tufulume ne bw'oziirawo kasooli ng'omusekudde otya tezimulya zirwana ila la fasadata waka walina kwonooneka tuusa lwesigalawo ng'eryeti nega mashallah ebyo byonna bifaananyi bikulaga nti Allah ali ki innaka mayitun tugambye nti Allah ali ki
في الحقيقة الله اليوم يا قامت والشفع ndayidde shafi'i ebintu bye natonda nga biri bibiri wal watr nange ali witiri ebisigadde biri bibiri okujjako ye yali ki watr ali omu yonaate kumukuloji faadi ne bakazi nasomesa ku kigambo Allah subhanahu wa ta'ala yakola ebintu nga biri bibiri gwomuntu atudde wano gwatudde kwendaba munda awo waliyo omuntu wesiraba muli aba olwo kikakazako ne muli babiri genda eka weebaka ekiro weggalire bulungi mu nnyumba yo gw'olumala okwebaka bappa oli ow'omunda ye teyeebaka n'afuluma n'agenda waddimbe ate yayanguwa nnyo kubanga teyakolebwa mubiri nga gugwo kati hajikagwa wajenagaseeka nkata oli awulira netiwaka aba yagenze nayo n'agamba neeri mu katale gy'abadde bampita nze ŋŋenzi naye bw'aba tannadda haramu tosobola kuyitaba era baakomawo akola ki sekanga wangi nga tukuyizira azibaddeyo obadde wala Allah akbar mbadde wala ngudde mbatemu ani abagudde mbatemu sigwe ugwe nayo oli kyebankoze abafitu baddejjeza wali bakubye ffe iruubirira ddala gwe yennyini yenna edda nga tukyakunkumula ku buliri okunkumulya ddala nga ddala yegwe akunkumula yegwe yennyini akunkumula kakati gwoli bwakomawo mu gwondo gwendaba noga nti yarabbi ati bwe lunayo nonyiibudda oli yakuleetedde obuzibu oli oyo gwe tukugamba oli Allah yekka gwayagala akomye ava wala speed ajidde ku munkenke akugana sipidi zayingiriddemu mubiri kubanga omubiri gugwe era bwoba fil haqiqa bakugamba mu mateeka g'okwebaka nti bw'ogolokoka nga sooka otuule lwaki osooka kutuula asobole okutebenkera kubanga yakava mu tulo wakavayo mubiri tegunnaba kugira ki kyova oyayuya ow'omannyo ne yeeseetinga ne weegolola awabadde tannayingira n'atereera era wabadde wakutawanya nga waliwo bugaasi ne butandika okufuluma atereerewo paka lwose ekikoowe nti kiba kitegeeza ki nti kalidde ebisigadde bibyo oba tugende oli era essaawa y'okufa bw'etuuka oli gwe batwala kino ekipampagalu housing ne tugiteekawa mu mwanyi oli n'agenda era ne bwoba webase wano mu banno gwe oli agenda gwe ne tukulaba wano ng'okoze eki n'omufu bw'abeera oli yagenze ne tumusigaza kino mutwale mukole ki musuule oli gwe baagala agenze oyo bamalayika bamuleeta buleesi ng'owezezza ennaku 12 ne bakuteekamu n'abeeramu alinga amasannyalaze bwe gagenda ne tufuna enzitiza bwe gakomawo ebiwujjo ne bitiguka alayiti neetiguka naawe bw'akomawo notandika okutiguka bw'agenda n'owummula ng'amasannyalaze agawedde mu kiwujjo bw'akomawo ne kitiguka oba omutegedde Allah yakola oyo gwayagala wa nafsi wa ma sawaaha omwoyo guli saawa tegulimba haramu oyo w'omunda talimba bw'oba wakutte ekkutiya ku ssaawa 9 ez'ekiro ne mugenda mumenya ekiyumba ky'enkoko ne muziteeka mu kkutiya ne babakwata emisana ne bagamba haji gwe wabaddeko wallahi billahi tallahi okufira mu kiro kijagunya wallahi bannange sinnabeerawo ow'omunda agamba nti wallahi billahi tallahi wabadde teweebase wakutte ekkutiya ye takulimba akubuulya amazima
kino kibodde kitaka kyo kirimba ow'omunda talimba nafsin wa ma sawaha nafsi eri sawasawa buli kimu era ekibuuzo kiri nti totawanyanga kubuuza banno seeka ndi wa muli oba ndi wa mujjana buuza oyo ajja nakuwa ensonga lwaki oli wa mujjana ajja kuwa ensonga lwaki oli wa muliro gwe mubuuze tiseeka mubuyite seeka ow'omunda seeka wandi nyingira ejjana oba omuliro aga nti wallahi oli wa muliro ensonga zimpe olina esawo kati tolirengera alikulaga nze simanyiyo naye alikulaga nti owuliraba toliraba wano wotudde abalongo gye bali mu kitanda tobalaba wotudde wano naye obalaba akulagayo nti seeka byasomesa obiraba effungulo liriruddewo toliraba gye liri alina ebiranamira aliraba nze siriraba naga ekyokubiri kiwasadde subuhi kati ffe tukulaba olinga Abi Hurayra naye oli akubuulira nti wallahi olinga Abi Jahal kiwasadde subuhi nezuuli tewasadde ate wano otuddewo okulindirawo munno talina kyakulimba sawa kati oyo tumwegendereze mumutegedde muganda waffe yoyo Allah gwatwala ye gwayagala ekifaananyi kyeryenvu mukiraba ekikuta tokijjaako n'otuuka ku oli gwoyagala era olumutuukako n'otandika ekikuta okiteekawa ekikuta yani ku muntu ye gwe gwendaba gwe kikuta ku kasooli olujjako kino enti olujjako eddiba mulirya n'otuuka ku oli owokubiri buli kintu kiri owokubiri bwe kinywa kinyeebwa okyasaamu bino n'okola ki oli n'okola ki ne muntaana tusima entaana nituteekamu oli owokubiri sikwe tusinga okwagala sijobeera yani bibiri tugenda olaba ebintu Allah bye yakola ne bw'aba ffene olumutemamu bappa ng'ojjamu oli kino ng'osuula kati weegendereze gwe kino kye tusudde oli yennyuzi baagala nnyuzi eri era kati wano oyinza okutuula bwoti nga nkulaba otudde naye nga toliiwo ekindaga nti toliiwo kakubuuza haje tukomye kuki nti wagambye nti singa bakatonda baayaba olwo we wakomye okuba naye ye n'agenda n'otulekera bode Allah agambye atya ti innaka mayitun Muhammad oli mufu ekyo kirango ye yeebika si byesi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawangala kimanyi nti ajja kukola ki n'agenda kufanzeka wa innahum mayitun n'abatuddeawo babike haje oli mufu seeko gira olindamu oli mufu ekiteekwa okubaawo ne bwe kiba kya mwaka gujja nkyogera kati kiringa onogamba omukazi nti nkukubye naye nga tonnamukuba lwaki akoze ekiteekwa omumukubi alinga eyakubiddwa edda Allah lwe lulimi nti ekitalina kubuusabuusa ne bw'okyogerera mu lulimi oluwedde kijja kuba innaka mayitun Muhammadi wafudde dda oli mufu lwakwogera wa innahum nabo booli nabo bonna bakola ki abange mu 2028 tusuubira kubeerawa naye Haji Kawisa ngo maze emyezi emeka kati kulirira gy'olaga zino ennyumba ze tuzimbye n'oziteekamu emitayimbwa wallahi bajja kugimenyamu abaana omusajja yemenye ekizimbe wali emitayimbwa yagabye emigabi wanu nalabye basomba Haruna wali wano Haruna yennyini yangaye nti byonna ebibaddeko baabituwadde uyu si Haruna sikuwaŋŋambi tubasombako bulooka Haruna yangaye nze natuteeko bulooka zabadde njoke Haruna yesombeddeko zayagala n'atwala yaga buli ayagala atwale bano Haruna balina emmotoka bataddewo kabina 99 watuteeko mmeka kiro babuulire n'emmotoka bbiri waziguza emisereme bwereere
yense tutawanya kankole 99 ya myaka 2 yagabye ngabe ali naye bwe yakoze byalabe bya myaka 8 bagende kubimenya abaana bagabibigabi abigabi wa 83 azimbye ekizimbe kya myaka 2 mu bunje nyasi gazemeka owe 83 mumwe asigazemeka temumuseera asigaza 10 tumujulize 10 kibemeka owe 10 abatakyategeera ekizimbe kyazimbe kya myaka eri kiri ku street bill kikwata ebule n'ebweya akitwalawa abamusiramu yali badde akola ibada ze asiba akola ki agenda innaka mayitun wa innahum ogenda kufwa n'abo bafudde ye Muhammadi bamubigadde nti abo bafu oli mufu n'abo bafu ye n'awangala nga akimanyi nti ajja kufa mwene muwangala nga mukimanyi nti mwe simuli baakufwa omuntu ategeera nti ajja kufa ayina ebikola byakola ebimulaga nti ajja kukola ki amayumba tugazimbye ne tuteekamu tiles ne tukunkumula bazira tiles kwe tukunkumula tetukyakunkumula ku ttaka tukunkumula ku tiles omusulo kutambulira ku salama busulo kutambulira ku tiles enagiti wansi ne bagizimbira yonna bayolayo njole kati ne bayiweeri ne bazzaamu mpya toilet za bbeeyi kutaire zokoze kagwaga ikogero kufiira naye nga ennyumba yo gye bagenda okukuteekamu eno eya tayiro zogenda gimalamu emyaka emeka 67 naye eri gye bagenda okukuzimbira temugenda kuba tayiro yadde ekinanka ky'omusenyu kati bakayita bateekano omwiko temuli yadde omwiko gwaki temuli piro Zakariya yaga nti ako kapiro mukateekeko sajja badde munene mungereeko abadde asula ku mazongoto yinki 6 nga bakigukira kuliine mukazi we byazannya gogoro la hawla tebagenda kuteeka mu musenyu si kakungube ogw'empeke yadde ogwaki abantu ate bakuziike nga basanyufu ekitiyo buli omu ayagala akiwaniranga mukyeri lekera awo naffe tuteekeyoko sadaka bakusaddaakira bityo 3 lekata awo gwonotezinga wekka okuteekako ettaka balyabanga sadaka eba sadaka oba nedda sadaka kyebalina okukukolera kyekyobugagga abalamu kyebalina okukolera afudde kumuyiwako ttaka kyekisinga okuba ekyebbeeyi yiba munziiseeko ntuuse leeti kanteekekoko naddira olubatu ku lini eryasigadde ebweru nawerekerezaako waggulu munnange talwa kunyiigira kasaddaaka ke kaamu naye ettaka wano ebali kukuba toyomba ng'oli mulamu obadde osula katugende innaka mayitun Muhammadi oli mufu tojja kuwangala lubeerera ojja kubanga banno wa innahum mayitun nabo bosomesa essaawa ejja kutuuka bafe thumma oluvannyuma nga mumaze okufa innakum mwenna watali kubuusabuusa yauma alqiyama ku lunaku lwaddi inda rabbikum tubeetaaga ewaani Allah batwetaaga juzi twali mu semina gye nabagamba ennaku ezo Kibuli ku university musajja tusomesa ali dokita musajja mukadde yali amanyi oluzungu n'olwarabu naye yatusomesa akantu bakayita ajibu dhanabi akantu ako ku muntu feeno mu ddiini tukayina akantu ako Allah yakakola ku muntu kwagenda okutandikira okumuzzaawo tekavunda tekaliibwa ttaka kabeera eno omugongo gye gukoma ekyomukisa omubi yakoogera mu luwarabu oluzungu lwali scientific nenkeerabira nekannemukwata simanyi ba Ibrahimu mukayine wamu Allah akantu akeene waffe mu hadisi tukayina bakayita ajibu dhanab tekaliibwa ttaka ila yaumi alqiyama kekakolanga kamemore akaliko gwe wenna katono kenkane empeke kaŋŋambe eya soya
ako muntu kwagenda Allah subhanahu wa ta'ala kekaliko ebikwatako byonna ng'abakola ennyonyi waliwo ka box kebakola tekajja muliro kebajjako information ng'ennyonyi badde ekoze ki esaanyeewo nafaako Allah subhanahu wa ta'ala kwagenda kaita ajibu dhanab kabeereno bakadde bafedda nga basomesa bakayitanga akakuzzi Ruganda bakadde bafe basomesezangamu kakati mwenna Allah agenda kubukuŋŋaanya obuweke bwammwe babutuume ng'omusenyu naye nga bwe buli mu kalondaawo yenna kati Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti mwenna beetaaga ku kiyama inda rabbikum maaso ga Allah takhtasimuun awo wetwagala buli omu okwerwanako alumiriza munna amulumirize okulumagana bwengamba okulumagana kitegereka okayagana haji nkubanja nti wallahi nakusasula ntugende eri Allah yanalamula yawmul fasl lwe lunaku lwokukola ki okusalawo wallahi mwali ku kituufu ffe batuufu yawmul fasl mbeetaaga gwe wayabyanga ennyimbe wasinzira kuki ennyimbe ezo amazima gali nti baseeka baatugamba bayite Sheikh Saib bakwagalawo Sheikh Nkata mujje ama mwatugamba mutya ku byennyimbe nti nga nkugambirawo takhtasimun waliwo kye bayita khusuuma okwerwanako njagala obulya yogera amazima nga Allah awulire nagamba anti mwajja ne mutugaa tusabire abafu negamba ntya inna rabbikum takhtasimun waliyo ebintu okubiddamu abasala emisango ku nsi kuno waliyo okuddamu ogisala wamma ono bwe yajja ewuwo n'awaabira ono wagamba otya bonna batuufu bonna bali batuufu nti ye oyo yerooya mudde wano waliyo okudda mu buli nsonga emu kuki kwezoka nti naye Allah alibisobola atya nga tuli bangi mu bwongo bwe si bwe kiri oyinza okulaba nga abantu tuli bangi naye ne babikola mu ngeri naawe kwewuunyisa mu ddakiika 3 nga batumaze kuba waliwo emisango egiteetaaga kuwoza nga naawe omaze okutegeera nti butuufu kukoze eki ntera okukukubira ekifaananyi wano bulijjo obadde ne munno saawa 9 muli ku highway mubba abantu embuto baasi muzikuba kibooko ku lubuto omunyago mumaze okugabana wayiseewo ewiiki obadde osenya amannyo mu ddirisa mu kanaabiro n'olengera munno gwe mwali naye ejjuuzi ng'atudde mu patro maaso emmotoka ekyami ewuwo onaaba obalengera mu kyetaaga obbaga nti salaamu alaikum warahmatullah oba onoonya woyitira emisango egimu gyesala gyokka olw'okuwewula ku budde ogamba bugambi banno nti nze ŋŋenze nti ate olaga wanti banaababuulira olutuuka ku patro okuba butuusi wali ebintu ebyekola byokka sayinizi ezoogera okutuuka eri Allah ebintu ebisinga obungi tuli batukoze eki bwe singa ogenda omusawo muganda oba tonnamunnyonnyola n'akugamba nti si gwe Haji Kaweesa yeize ssebo tonnaba kubaako gyeyogera tokola leediyo ensebo okola leediyo ensonga zo si za mukazi nti mwasobaganye n'omutta yesebo namusse era kyekibadde kindeseewo tulabe tunayita mu nsonga ezo oddayo n'okubaako kyomunnyonnyola bw'amala okuwulira ebisatu nga byebyo bwe byabadde nga tonnaba kubeerako kyoyogera kati ne bwazzako ebyobufere okola ki okkiriza bukkiriza ne baba bamukubidde essimu nti oyo ajja akola leediyo ye Haji Kaweesa nti yasse mukazi we golutukanaga si Haji Kaweesa yasse mukazi we jjo ti akati no njagala $2,000,000 owulira nga atakubye nakubba olw'ennyanjula embeera zaffe zimanyi okusala emisango tugenda kwanguyiza Allah kubanga byogenda mumukwekamu temuli ki makulu byonna akola ki
abimanyi lwaki ali babimanyi emabega eri nga sinatuuka mu maaso ge balisooka ne batuwa ebitabo ne bagamba ikraa kitabaka kafa binafsika alyawma alaika nga tesulina bagenda ku kibalo sooka weeyisizeeyisizeemu bw'ogenda okunula mu nootisi zo nga buli noka ya rabbi maali hatha alkitab kitabo kyannabaki la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadir buli kyewakola okiri wano kino kitabo kyafuna kiti neke nasooza obusooza bakawandikisa ne batuzaako ekiba kikulaga bulazi nti maaso gye tulaga teweetaaga nakuwoza gwobuuza allah nti nze temumbala mundage wentuulwa ebintu byawedde dda omwana ataakola bibuuzo n'agenda ku pepa n'ateekako linnya lye n'afuluma kakale ebibuuzo bikomyeyo banne bajjakanya taatawe n'amugamba nti wati bw'ogenda okeberako mu mawulire asobola okugagula ne bw'omuwa sente agagule tali amukyapate lwaki azirya omuzeeyi amanyi nakola ate nateekako manyi tomanyi oyinza okubeeramu aga nti wegwayisirimu tomanyi allah akola ebinene talina kyasobola kukola tasobola ye omwana amanyi bameka abazadde abagenze ku baana baabwe okubatikkula diguli nyina mukwano gwange rooya wamaanyi nesijja kumwogera naye tuba tunyumyanyumira nga tugenda ku mwana yamaze emisomo omwana tasomangako sente yali aŋambye baba bambala bagenze omwana olwatuuka ku geeti yatonda butonzi makerere ate gundi nti ale tumulabako nti kiki lwaki adduka omwana oyo akimanyi omwana okanamuga nti banno ku tivi tulaye babuuka esomero lyammwe lyakuzibu nti maama nze babasomesa bampala oza ebyange tebabikutte nti gwe tomanya aga nti tejagenda ne bwemukanyugira amawulire agatuulako obutuuzi keberamu erinnya lyabukebera ki hisaaban yasiira ekibalo kigenda kwanguwa olw'okumala okutunulamu mu bitabo byo egeraga nti nze ebyange temutawaana siina kingenda kubalibwa tofaayo sebo tubayinza okuwali kati babaleke ebintu nabyamu byamaswala babuuza swala saasaala ndalemu ekisiibo mbulamanzaani nte hijja saagikola kati ndagawo oyo ayinza okugenda ekyo kimu ku bigenda okwanguyaki hisaaban yasiira kwe singa bagamba nti buli eyasamirako wali nga tomanyi si byakusaaga mwenna musooke mugende muli emyaka 2 abatasamira mudde wano tekyanguya okubala wantu oyinza tulaga nti wasamirako naye nga wammwe gwerukulwe waidha khalawu ila shayatinihim bwe baddayo mu masabo gaabwe kaalu inna maakum muzeeyi ffe tulinammwe inna maakum muzeeyi tulinammwe naye maana mmwe mujja kutuswazeeyo baseeka bamanyi okugenda mugende mweyogezayogeza ya innama nahnu mustahziun bali tufere bafere bayinza obutakuziikirako seba basiraamu beekyanga mu myoyo tulinammwe eri tunoonyayo okuziika nambaga n'emikolo fe tumanyi okubuuza obwana obuto ku ssomero abalina amasabo ewammwe mwanike ku mukono omanyi obwana obuto tebulimba leka bulowooza ibaada bulabayo bateeka ekiro fe tulina 2 bulowooza masigidi bulabayo abasajja abanene ogenda okalako tonitano wagikawe tulinayo 2 nejjajja abirayo naye wano yatusaaza feri tubusomesa kwokya masabo gammwe bugenda okuwulira nti mulyoke kaka tulyoke nti kale bamuzeeyi gye babeera butubuwulira temubukubanga mubuleke tubusomese bwokyere kuba mukabalema agambye nti inda rabbikum takhtasimun ewali allah wewali okukayagana okulumagana buli omu okwerwanako ayitewo okikube munno akikuddize osimbe nakyo subhanaka allahumma bihamdik nashhadu